Oliku Ugandan lifestyle. Webale nyo okubanga otugoberera amanyanze waswa Emmanuel okubanga kutusako byoina okubanga ogoberera. Jebale jokola okutumide nkukuzizako era nkulamusiza nnyo. Webale kubera yo. Kantandikire ku mvubuka wa faith owa people power amanyikiddwa nga Norbert Ariho. Norbert Ariho no mvubuka ono yakwatibwa wiki ewedde Bobi Wine bwe yalagenza ebitundu bya Mr. Anieyo ndoza baali ebitundu by'obutaka nga banoonya Bululu. Omvubuka ono poliisi n'emukwata amaze ennaku nga ziizo nga talabikako okusinziira ku byensomye ku page ya Bobi Wine official page ya Molly Kugaita aganup Bobi atugambye nti omulenzi ono bakizudde olunaku lwaleero ng'aka ali ku SIU ekireka Special Investigations Unit ndoza kichigwayo SIU ekireka kino nno kye kifo ekyali kikumibwamu mwana mulenzi zaake ebiseera baamukwatira n'akomezebwawo ng'atulugunyiziddwa yenna yali wano mu kino ekifo. So ne mwana mulenzi ono Norbert Ariho okusinziira ku Bobi Wine agambye nti ali mu kitundu ekyo ekya SIU era ng'omulenzi ono nti amiddwa eddembe lye ng'omunnayuganda okwa accessinga one baloyazi be okwa accessinga family ye tiwali n'omu asobodde kugenda okumu accessinga. Bobi Wine asigadde asaba essaala agamba nti kaasaba essaala ebintu zaake byeyita mwana mulenzi Norbert Ariho ate naye bireme okumusanga kubanga tebyali birungi yadde n'akatono okusinziira ku Bobi Wine batunyonyodde. Mwana mulenzi ono ekimu ku byamukwasa ensonga abapoliisi baamukwata nga bagamba mbu ateeberezebwa okubanga ye yakasuka kagulunet akaali kabadde Bobi Wine mutwe era nga bebakyo poliisi n'essalawo emulye ate ajje abinnyonnyole bulungi okusinziira ku ebyo ebiriwo bigenda mu maaso. So mwana mulenzi Norbert Ariho kikyo kiriwo. So baamukwata era eno ku SIU baamukwata n'omwana mulenzi amanyikiddwa nga Ssentamu nti bonna gye bali era nga Bobi Wine agambye nti bagenda kuba bakola kyonna ekisoboka to make sure nti omukulu Norbert Ariho basobola okubanga bamutabe. Bino Bobi Wine wabyogeredde nga bali mu kitundu kyeyo Ezombo Terego Madiokolo gye bakampiza olwaleero ne bamaliriza era nga babadde boolekera Moyo Adjumani West Nile region eyo gitegeera eyo yetuveeyo eyo gye badde boolekera ate yumbe yonna bagende banoonye akalulu. Okusaba ku timetable gye nalabye timetable ebawa lunaku lwa ebawa wiiki eno yonna to make sure nti basobola okubaako kye baggusa ate ebintu bitambule nga birikkirya. Kale nno byebyo ebya His Excellency Bobi Wine ne mwana mulenzi Norbert Ariho updates ye oli omulala Jamshid Kavuma nalabyeko ku Iron Lady MP2B owa Kampala omukyala Shamim Malende nga agenze ku polisi ye Kasangati alabike nti kugeza kuba nga akola ekyo emirimu gy'okuba nga aggibwayo sinnamanya oba ateereddwa naye nga ekyo nakirabye ku makya saba zabadde nga ttaano ne ndaba nga awaniseeyo nti agenze kulabika nti ataasa mwana mulenzi oyo. So these are some of the struggle problems ezigenda maaso. Struggle nzibu bangi bakwatiddwa bangi batulugunyiziddwa bakubiddwa kibooko bingi ebituuse ku bantu bano mu struggle naye tusubira omukama aliwo muna nafi ate ebintu bijja kusobola okuba nga bitambula. Nze wasoma nu mwebale nnyo okubanga mutukubira.